Abalungi mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mbalamusiza mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ebyuma binkyankalanyemu wano, bikyankalanye wano, naye nsobodde oluvannyuma okubiwangula. Obudde bugenze, tugenzeeko eddakiika eziweredde ddala 5 zino zivuddeko, so ekitegeeza tuli leeti. Naye nga mbaniriza nnyo mu kifo kino mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mwebale kujja bw'otuuka sharinga vidiyo eno, kansuubire muwulira bulungi. Vibes zijja genda zirinnya mpola mpola, temufaayo ku kyaddoboozi, zijja genda zirinnya mpola mpola vibes. Mods zijja kujja. Nsanyusa okubalaba mu linnya lya mukama waffe Yesu. Nebaza Katonda abaleese, nange mukama ansobozesezza. Ngenda nyongera okuyimprovinga okusingako nabadde eggulo. I'm better than yesterday. His Excellency ye yakyogeranga. Nakakati eddoboozi lyeryo nkyaliwulira mu matu gange. I'm better than yesterday and I believe tomorrow I'll be better than today. Nkyakijjukira bulungi. So nange I'm better than yesterday. Njagala kukyebaliza Katonda nti ngenda nyongera okuyimprovinga nembeera nga ntereera. Tukyali ku kintu ky'okwenenya ekyeggulo, nakiyiseemu nkijabulajabula. Wasobola okubeerayo nga tuli wano tukomerera omuntu ng'ayagala kwenenya. Wayinza okubeerayo oli ng'ayagala kusonyiwa muntu naye nga asonyiwa tasobola kusonyiwa nga ate tewaliwo yeenenya. Tusobola okuwaayo omuntu echansi ey'okwenenya bw'aba waakwenenya. Ne tumala kutegeera nti si waakwenenya, tumutokose lumu nga tutegedde nti ono omuntu si waakwenenya. So tukyali mu part 2 ey'okwenenya nga tukontinuinga n'obubaka bwe twayize eggulo, n'olwaleero bwe twongerako era leero. Leero ennaku z'omwezi ziri 4 omwezi ogw'olubereberye omwaka gwa 2022. Omwezi gwa January. So John nabadde mbategeezeza nti nnyina security alerts ze saaleese ze mbaleetedde olwaleero. Njagala mutege nnyo okutu, mukunkumule amatu, muwulire nga bamusharinga vidiyo. Ngenda kudduka emisinde mingi nnyo, siina gwe ngenda kulinda olw'obudde nti ebyokwogerako tulina bingi. Politics wali, security alerts weeziri, ate tuddeyo ne mu kigambo kya Katonda tumalirize ekintu ekyo eky'okwekaza mu kifo ky'okwenenya. Tukyalina okukigenda ewala. Eggulo twakiyiseemu speed naye okusinziira ku be nafunye response mu comments mu inbox, wawa kyasigadde nga kikyatambula mu mitima gyaffe. Njagala twongere okukisomako n'olunaku lw'olwaleero. Si lwakuba nti tewali byawandiikibwa birala bye tusobola kusomako, si lwakuba, naye bwe kiba kyasigadde nga kikyatambula, kikyagaziwa, twongere okukigaziya tugende mu maaso. Maybe Katonda alina gw'ajja okwogera naye okuyita mu bigambo ebyo. Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu, era programu eno kutusibako Maureen Skin Care ye sponsor waayo mu ngeri nti yavunaanyizibwa ku boostinga page yaffe ne social media zaffe zonna. So kati ya chief sponsor, naye tetumulanga lwakuba ye chief sponsor kubanga okutusponsoringa kyamusanga mu kkubo n'awulira ng'akwatiddwako, naye twayagala okuyamba ab'ensusu ezituŋŋununa, ezijijiira, ez'ebitanga, ez'ebikuubo, ez'oluyinjayinja, ez'olusundosundo, ebibampyabambya. So ate kugamba naawe ove mu eyo embeera ey'okunyoomebwa n'okusekererwa kubanga skin is the largest part of the body. Omuntu okutunulira asooka ku skin. So kyetuva twayagala tusooke ekyo, then gundi Maureen okutusponsoringa, mwamala kumusitula n'agamba ate naye kaabaddize. So mumuwagire Maureen Skin Care nga bwe tunyirira ate nga naye bwafunamu, ate nga ne program bwetambula. Kati ffenna tetufiirwa, bw'omuwagira n'atuwagira tumuwagira. Kati tuli mukasumbuusa bwe tuti, buli omu alina kyafunako. So Maureen Skin Care temumuyitako, atalina namba ye inbox me. Now omwana waffe njagala okwebaza, nafunyeyo omuntu eyasobodde okurespondinga eddoboozi omulanga gwaffe. Bw'wabaayo n'omulala please
tukyali mu bwetaavu obw'obujjanjabi ne upkeep. Yes, era olwaleero bambi afunyeko ku kamera akagonvugonvu n'awulira nga n'olubuto lulinga olusanyusesanyuseemukko. So mwebale nnyo, mwebale ddala, Mukama abawe omukisa asobola okuyimirira naffe ku nsonga eyo, yimirira naffe. Eggulo wabaddeyo yesterday zino gundi zabadde za ggulo, nabadde nyina zireeta ggulo, kitegeeza meeting eno yaliwo luli, yali erimu Museveni, yali erimu mutabani we, yali erimu Kahindo Tafiire, yali erimu Amama Mbabazi, yali erimu Tumwebaze, yali erimu Byabashaija, yali erimu omumyuka we Baine, yali erimu Felix Kraije, yali erimu Kale Kaihura, yali erimu ne ba officials okuva mu Lands, Ministry of Lands. Ne batuula Nakasero. Eno meeting yabadde Nakasero yesterday but one gye yabadde nga yatuulamu abantu abo bembagambye nga kwatagana ku ttaka eriri mu bitundu okuva ku ssawa ya Queen, Katwe, Kibuye, eno side eno ku nnyanja ya Kabaka around awo Ndeeba, Katwe, Kibuye, ssawa ya Queen, awo wonna okuvaawo ku kitala church, ettaka lyonna part of Makindye, okujja wano ku Muganzirwazza waliwo bato ejja ku Muganzirwazza. Eyo Muganzirwazza mukimanyi nti nno kakati y'Abanyarwanda naye mumanyi mmwe ekiri mu ttaka. So ne bateesa ku ttaka eryo lyonna nga bwe ndibagambye nga ebyapa nga bakakasa Museveni nti ebyapa eby'ettaka eryo byamaze dda okufuluma mu butuufu bwabwe obwabyo bo bwe bagamba obutuufu bwabyo, era okumanya nga byasayiningiddwa nga babyeteekeddeteekedde bulungi. Bonna abaabisayiningako bagenzi. Mayanja Nkangi alinako omukono, omugenzi Mayanja Nkangi, okumanya nga abasajja Abanyarwanda batuufu eri ttaka lyabwe, nange ku luno ngenda bawagira. Mayanja Nkangi yataddeko omukono. Naye mwe Museveni mumumanyi oba temumumanyi? Mayanja Nkangi yasayininze ku ebyo ebyapa okumanya nga byapa bikadde, era abantu abali mu bitundu ebyo ng'olina ettaka awaawaawaawaawa yessaawa kati oba owagala Jambiya, oba ojjayo Muggo, oba otema Mulanga, oba onoonya Mmundu, Abanyarwanda ebigundi babifunye ebyapa. Era bagambye bwe bati Muganzirwazza bo bali ready. Buganda yazimba ekizimbe ku ttaka lyabwe, bo bali ready okusasulira Buganda eve ku Muganzirwazza, oba Buganda ebeere ready okuliyirira bannannyini ttaka. Abo abasajja mubawulire ejjoogo, nze nja babuulira anti omanyi nze nzaata batya, anti omanyi nze ndi muganda waabwe. Nze ndi muganda waabwe, nze sibatya, mwe musinga obbatya, simanyi muwulire. Lumbuye yakyogerako, yes, Teacher Lumbuye yakyogerako, era kituufu. Kaakati bagambye bwe bati Muganzirwazza Buganda esasula Abanyarwanda okuzimba ku ttaka lyabwe, oba bba Abanyarwanda balina ssente zaabwe Buganda eyogere bagiriyirire eve ku Muganzirwazza. Okumanya abasajja bano bajoozi. Ne bagamba bwe bati balina okufuba okulaba nga banafuya obwakabaka bwa Buganda babuggirewo ddala nga bwe bajjawo obwakabaka bwa Nkole. Ekyo nno ekintu kyannumye nnyo kuba nze ndi mulangira wa Nkole. Mmwe mundaba wano okukuba kasaale. Senga nze Semakookiro eri ewaffe senga nze nzigulawo empaka z'ebika, senga nze mbeerawo nga badduka emisinde, nze mbeerawo nga Semakookiro wali. Sebo ndi ku kasaale obwakabaka baabusaanyaawo ate beewaana. Bagambye bwe bati kye baakola obwakabaka bwa Nkole kye balina okukola obwakabaka bwa Buganda. Kakati nga bamaze okukakasa nti bino ebintu byonna weebiri, basoose kuteekateeka diversion. Mumanyi diversion ejja wano?
mumanyi diversion ejja wano gye bateeseteeseewo wabula mujja kunsonyiwa sifaanana bulungi naye tujja gendera waawo tujja genderawo bwentu si bwentera okufaanana naye wulira diversion eriwo banoonyeza done. Hold on. Ndi live ndakukubirako. Labayo. Bateesezza bwe bati aba basajja. Banoonyeza abantu, banoonyeza abasezi. Naye bannaye Museveni atuvuze. Museveni atufuze. Banoonyeza abasezi okuva mu bitundu. Banoonyeza abasezi. Banoonyeza diversion era bamaze dde okuzitegeka. Abagenda bitambuza ku social media bali ready. TV ez'olugambo. Programu ez'olugambo ne TV zonna ne radio bye bintu ebigenda okubeera ku TV ne ku radio bwe basumulula ebyapa ne baleeta eggulire ly'ebyapa ebyo bagenda kuleeta abantu abali abantu bagenda kukwata abantu n'ebitundu by'abafu abamu bali Sembabule abalala bali Rakai abalala bali Kyaggwe Bukunja mbabuliridde wano bwento siwe nabagamba ebya bomu mugenda kulaba eggulire ly'omuntu nga poliisi ekutta omuntu n'omugongo nga alina mugongo kitundu alina mugongo kitundu gwa muntu ono alina mugongo kitundu n'omala alina mugongo kitundu bababuuze bagambe ffe twagabana era twamugabanira wali gyendi era ono n'atwalako nange babawadde ssente empitirivu waliwo be bagenda okukwata n'abafu abamu nga sefuli yetokota ku kyoto abalala omukyuzi bamaze okukalirira abalala bali mu binyeebwa mukalo agambe afuna omuntu waffe twamulya kuva ku Krismasi twalonda ennyama yaffe ku Krismasi byonna bijja naye bigenda kujja nga bamaze okuta ebyapa mbabuulire oyo ye Museveni Mbabazi ne Kayihura be bakirimu Kayihura ye yayingini yalingidde ddala ekyokunoonya abasezi niyo bakakasajja kasezi ne bannaye Kayihura musezi walayi Kayihura musezi Kayihura ye yanoonyeza abasezi era Kayihura mu meeting yagambye abasezi bwe bali twamaze dde bafuna kati Frank Baine ye yabayambyeko kubawa mirambo gya mu makomera Frank Baine ne gundi ne byabasheja bayambyeko kubatambulizaako mirambo bane ebintu bwe tuba tubyogera nze tikyalumbuye yeyogeranga ebintu bino nga ngamba ne bannange ate lumbuye naye ate nedda ne bannange bamala kukwata lumbuye ffenna netukkiriza ate nange embeera ndi awo nga eddoboozi lijja nga liri eryayogereranga ku naye bannange wamma tikyalumbuye jju bino ebintu bwe tuba tubyogera musobola okugamba nti nno byakulimba mugenda kulaba abantu be bakwata n'ebitundu by'abafu nkugambye social media bamaze dde ogiteekateeka TV zamaze dde okutereera kugenda kubeerako mugongo kitundu musanga abantu obwana obuto bukutte sefuli essowaani bulya akana kameketa olugaluka kunyumize tutambuze ebyo ku social media bwe mubiraba bireke we biri temugeza ne mubishayalinga okumanya bano abasajja nga bazibu babate abamu kubo bajja kuba bayambadde n'obutishati bwa NRM kati tutambuze aba NRM bali abantu ngeno batwala ttaka oba muli abantu mubalye nkugambye abamu be bagenda okukwata bagenda kuba bambadde obutishati bwa NRM nga bali mu kamera bambadde obutishati bwa NRM akuta olubirizi ali mukununa oyo yenna diversion amaaso tugateeke ku ttaka abanyarwanda mwajja w'ettaka ly'ekibuye
Abanyarwanda ate abo abasajja bajja mpola mpola bateeka ekkanisa wali kitara church eyo yo nesooka nebeerawo ffenna ne tugenda ne tusaba ku kitara church kati evudde mu kitara ekitundu kyonna bakitwala muwulidde bagambye Buganda erina okunafuwa neyenkanankanira ddala nkole kyova olaba nkubira Ssaabasajja Kabaka omulanga kyukyu nyinimu Obuganda bugenda Obuganda bwabonaabona tetuyinza kubonaabona nga Ssekabaka Muteesa awaŋŋanguse nga taliiwo ate tuboneebone nga ne Kabaka Mutebi waali Ssaabasajja Kabaka tebakubuulira bubuulizi naye tubonaabonera tufa maama takugamba kirabika waliwo atakugamba administrator sigamba maama Naabagereka ngamba administrator avunaanyizibwa ku kukubuulira ebizibu olutindo lwo wakati wo naffe Ssaabasajja Kabaka lulimu ebituli waliwo ekikyamu awo Ssaabasajja tufa ayi Ssaabasajja Kabaka nyinimu Buganda is bleeding Uganda is bleeding essuubi lya Uganda lirimu ggwe taata nalabye bannayuganda nga bakuulumuka bayitirivu nnyo okuva mu byalo kansuubire mujja kuwamba gavumenti nga bwe nabalabye mukuulumuke muve mu byalo mukomewo tukozese guno omukisa nga abalinga abakomawo mu tawuni tujje tufulaadinga e Kampala mujje bangi nga temulina gye mulaga leero nnyo enkya 5 ekintu enkya tusobola okukitandika tugenda okutereera wali mu nnaku z'omwezi kintu tukivuunise nalabye abantu ku mmotoka neŋŋamba bano abantu tebabanga nga bajja kujjayo Seggirinya bannange mujje mu bungi ebyo bye mulimu bye mwerimba mbw abaana bagenda kudda mu ssomero omusajja yakugambye wana wabadde sitaafuruumu kati weewali ebbaala Alliance Modern School Alliance Hotel kaka abazadde mwetegeka muguze ebitabo abaana bagenda kudda ku ssomero ye headmaster agamba wana wabadde sitaafuruumu kati weewali ebbaala awabadde ebisulo by'abalenzi kati waliwo lodge awabadde ebisulo by'abawala kati waliwo lodge wabula mwe mugamba abaana bamwe bagenda kudda ku ssomero ab'Embale Buduuda abantu basula mu ssomero bagambye tetuva wano temutunyumiza abaana kusoma ffe tulina we tubeera headmaster yagambye when I go there I find there as a blanket inside and everything is there no one is moving out now no education in the Chitundu in the village only the single school we have it is the accommodation of the parents now abana bamwe bagenda ku ssomero nze ekisinza okunnewuunyisa ku kusoma kuno abazadde beetegese gavumenti si netegefu amasomero si metegefu compound mulimu entangawuuzi abazadde mugula bitabo mutwala abaana ku ssomero mukakasa mutwala abaana ku ssomero tubetinge nayiseyo omuntu tubetinge naye tubetingira mu ddoola oba liyaalo kuba siyagala bipapulapapula byammwe ebyo bipapulapapula bya Uganda no njagala muri yalo oba mu ddoola tubetinge mukkiriza nga mugenda kusoma abaana bamwe bagenda kusomera nze nombasekeredde omusajja yakugambye wano eno ye staff room naye ng'ejjudde bbiya ne soda staff room naye mwe musaaga mumanye ekiri ewaka wulira bagambye bwe bati Museveni agudde wakkiriza emmotoka okutambuza abantu okutambuza buli kimu abantu kati mutuule kasitoba ne masiki owa traffic yagambye bwati tetukkiriza motoka etikka bantu nedda ssebo temujja kutikka baana tugenda bakwata bateeke mu motoka tukukwate bateeke mu boda bateeke ku boda tukukwate bateeke ku loole tukukwate bateeke ku kabangali tukukwate kati abaana bamwe bagenda kutambuza bigero genda ku ssomero abaana bamwe bagenda batya naye oba ebintu bino mubiraba omukazi yagambye ffe kitufokasinzeeko tukwatire omwana mu mmotoka wabula bannange mwetegese okusoma kuno amasomero gafuuse wooteri amasomero gafuuse amabaala wabula muzza baana ku ssomero waliwo ebintu byetusaana okusooka tutunuulire tubyekkaanye njagala mbabuuzeyo ekibuuzo bwe muba mulaba entambula ya Uganda bwetambula
Museveni agoberera amateeka ga covid oba covid agoberera amateeka ga Museveni kubombi kiki ekifuga munne waakyo ensi zonna zaatula ne zistadinga covid ne zigamba naye covid akola bwati ne bwati ne bwati kati ffe tukole bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti Uganda si bwe kiri Uganda covid yatula n'atunuulira Museveni kati covid yagamba Museveni akola bwati nze leka nkole bwinti omusajja yagambye bwati mujja kukwatibwa covid tewali gwe tuyinza kukkiriza kutuula mu mmotoka okujjako nga Museveni yalagidde Museveni alina obuyinza obugamba nti covid akukwata oba takukwata tubadde mbyennaku enkulu omusajja n'agamba bwati tetugenda kukkiriza luli ku boxing day emirambo 13 gyali wano mu mazzi naye ku luno okukkiriza omuntu okuyingira mu mazzi awo okuwuga Museveni asooka kukkiriza okulinnya mu nnyanja omupoliisi ng'alina n'amayinja omupoliisi alina n'amayinja oba yali ku ddaala lya diso oba yali ku ddaala lya kasasiro sitegeera yagamba bwati omuntu okulinnya mu nnyanja okuwuga Museveni amala kukkiriza tukooye emirambo mu nnyanja Museveni akkiriza n'ennyanja okutta oba obutakutta Museveni agamba emisinde gino gyo gijja kukwasa covid gino tegijja kukwasa covid kati covid yagoberera Museveni oba Museveni yagoberera covid kiki ekiriwo ekituufu awo naye Uganda mugiraba ntula bwe nti nendaba amawulire omuntu n'akola statement neŋŋamba naye ono omusajja alina omukazi n'abaana akimanyi nti ensi egenda kubeera ku bintu bino ebirabo olunaku lumu amanyi nti social media terimba etereka likodi iyo teyiika gwe simu yeeyiika naye eri bisigalayo uliba wafa omwana akusange taata ng'oyambadde amayinja ogamba tukooye emirambo mu nnyanja tetwagala kuno tetugenda kukkiriza okujjako oyo yekka Museveni gwakkiriza mu nnyanja yajja okuwuga ku lunaku omusajja n'asigala n'amayinja ngatega poliisi ku yunifoomu ye kuliko ne Uganda flag abasajja bagambye tetukkiriza misinde gino covid ayinza okukwata abantu poliisi negobagana n'abantu tewali wa poliisi yakwatiddwa covid tewali muntu yakwatiddwa covid naye misinde tujabaddeyo kakati bagamba bwe bati ensonga lwaki ensonga lwaki covid teyakutte bantu lwakuba emisinde tejabaddeyo Museveni yagoberera covid Museveni yalina okuyingira mu nkola ya covid oba covid yalina okuyingira mu nkola ya Museveni Uganda covid ye yayingira mu nkola ya Museveni covid yawulirira ddala Museveni kyayagala kyekikolebwa awo Museveni watukwatidde obwongo n'afuna n'abeera mu comfortable zone n'afuna agatigiinya buli muntu kati ndabye His Excellency bamusibyeko biki simanyi bamusibyeko biki bingi bijja jjo nalabye mutabani wa Tamale Mirundi ng'ayogera yagambye bwati bulijjo batugamba nti nno oyo Kyagulanyi omusiyazi ng'afugaani oyo mwana yonoonye eggwanga jjo yabadde ayogera n'agamba bwati mwekamba buulire America tesobola bawa bukulembeze bwa Uganda yali colonized by Britain omuntu atalinnya Bungereza tasobola kufuga wano okufuga wano ino kubanga okolagana ne Bungereza Bobi Wine talinnya Bungereza kati kyabadde kimukakata katubuulire lwaki Bobi Wine talinnya Bungereza ekyo n'akibuuka ekyo tasobola kikunnyonnyola nti Bobi Wine baamusiba okugenda e Bungereza lwakuwakanya kisiyaga kakati ekyo tebakikubuulira ekyakibuuka nakikulekera awo n'osigala nga nawe gamba lwaki tagenda Bungereza kakati ate Bobi Wine yaleeta ebisiyaga ate Bungereza emusibe etya okugenda nabagamba Museveni ne gavumenti ye basiba ebisiyaga e Uganda ne muwakana ekyo tebakyogera bwatuuka awo ng'agira akibuuka jjo gundi yagambye Lawrence Mulindwa yagambye bwati
abaana abato temukyakyala ate muyitiridde okukyakyaala mutubuziza embibya olaba obukulu buva eri Katonda omuntu Katonda gw'aba atadde mu ntebe yabeera omutuufu kati bw'aba ayagadde ajja n'amugjamu gwe n'akuwa obuyinza Ssenyonyi we yabuuliza Museveni yagenda okukwata emmundu okuba Obote Katonda obukulembeze ekyo n'akibuukamu awo ne bagenda mu bulango bw'abakama baffe anti ali mu ntebe tebamugjamu Museveni yajja na kalulu Museveni yajja na kalulu kati ba propagandisti baabwe bajja ne baleetawo agaboozi waliwo omuntu omu yavudde Uganda n'akomawo Germany ali Germany nti omanyi kati nze ndi gundi ndi nkulungo ya nsi yonna kati bwenti yakomyewo Germany nga yenna azirise yagambe maama ASP mpeddemu n'ag'ekikyala konze kiki temukyale konze kiki Uganda yeebase egundi essuubiri mbadde mu ba boda nga manyi boda yejjo yiika kukuba ejjeko Museveni kuba ge majje naffe gwe twatendeka mu ngeri yaffe nti otyo naye mbadde ntambulira ku boda nga nzibuuza boda wamma mulaba mutya boda zagambye Bobi Wine yalya nti kiki Bobi Wine yalya n'azimba ennyumba Nubiani n'azimba n'awasa Miki n'azimba Banjo n'azimba Nyanzi n'azimba mbu bonna Museveni yabazimbira ennyumba kati byebyo bito tikyalumbuye yabagamba abantu 75 ku buli 100 aba boda kati ba SFC omukyala yanga buli lwabadde atula ku boda nga agira abuuza mwamulaba otya nti kale kanse sikyali mu bya struggle walabye ekizimbe Miki kye Museveni yazimbidde Miki naye abo abaana essente bazijje mu byabufuzi mukakasa abaana essente bazijje mu byabufuzi oyo propaganda atujja kumulamwa kati nange nkubuuza Miki bw'aba asula mu nnyumba eyo kijjako okubanga nze mbonaabona ekyo kinzijjako nze okwenunula kikujjako gwe okwenunula Miki bw'aba alina ennyumba ya Miki agizimba ebyabufuzi uyo propaganda bafuba okulaba nga bafunayo akantu ke bakukuba ku mutima kasigale nga kakumazeemu amaanyi gwe buli lw'oggwamu amaanyi bo baba bamenye banka gwe okusanyalalamu obusanyalazi kati ni bwoti bo baba batutte ekkunje awo njogera n'abeekamwoca abeekololo tubalese ekkunje liba liwese aba gwakulekera colo ye n'akuba ennago kati mugenda gamba pastor amafuta kati ndi mugapengepenge kati amafuta kati ndi mugeekamwoca ekololo navuddeyo ninda Ssaabasajja kumpaayo nnyumba awo ndyoke nzire mu diplomasi w'e Makerere kakati ndi kamwoca wansi eri wansi ku gundi bagiyita bateri church bagiyita wansi ku Northern bypass bagiyita church njerabidde ebbanga ddene nga nvudde Pacify bagiyita eri wansi okitegedde ba propagandist bafuba okulaba nga batumalamu amaanyi okutujja ku mulamwa banna Uganda tulina kwenunula diversion nyingi nnyo ku social media waliwo abakaabira gundi jo obubaka bwe nabuulira nga tuyingira omwaka nga tumazeeko tuyingira nga lumu nabagamba kigenze Mukama yabuuza Samwiri olituusa ddi okukaabira Sawulo nga muganya okubakabaka tuleke ebifudde mu mwaka ne bwe ofiiriddwa sente mmeka omwaka oguwedde kireke eyo juze ejjembe ly'amafuta leero ngenda kujja mu Rabadob style siina bubaka bwendeese buli kyawandikibwa kyembadde njogerako ngenda kukizingira mu gundi yeeno tusobole okutereera kubanga kirabika tubuliddwa balance wa 2022 tetuna balansinga omanyi baleeta kooki n'atuuka mu ttiimu n'alaba abantu bonna either nga balungi obanga bonna babi nabulwako first 11 emipiira egisooka bagimukuba butaba na first 11 agaba oba nsooke Ronaldo kati kansooke Ronaldo ntekeyo gundi ne bamukuba omupiira kakati Ronaldo atuule ate agenda omutuuza ate nga Ronaldo ategeddewo wano n'agamba kati atereka awo bakukubawo emipiira nga 6 nga tonnaba kufuna
tiimu gy'otandika nayo tulemeddwa okukakinga apu ne 2022 kirabika tukyali wansi sipiidi tetunnaba zikwata tokaabira kintu kyali mu 2021 mukireke ne bwoba ofiiriddwa mpitirivu zireke onookomya ddyo okukaabira ekiri ekyawedde ekyamugenzi kati njagala nkubuuze bw'oba olina omwana gw'otaazadde mu 2021 oyagala kumuzaalira mu 2021 okyasobola okuddayo n'omuzaala mu 2021 2021 ogenda mujja wakati tukyasobola musanga kati ekyo kireke kati noonya mwana wa 2022 tunoonya levo za 2022 abasajja batutekamu ka propaganda kaba katono kati nkugambye omwana yagambye omuntu tosobola kufuga Uganda nga tukolagana na Bungereza Bobi Wine talinnya Bungereza kuti abantu gwe batansogamba ye wamasimula banga ko Bungereza lwaki Bobi Wine tagenda Bungereza ye Bobi Wine akola ki lwaki tagenda Bungereza Bobi Wine ekyamugano gendo ye Bungereza yagana ekisiyaga juzi nabagamba empologoma terya muddo enjala ne bwejiruma nekogga tesobola kugwa ku kicuucu nerya kicuucu yagana ekisiyaga kati oba mwagala kale abawagira ebisiyaga babafuge tajja kulinnyayo kubanga kati mulinga abagamba bambi akkiriza ekisiyaga agende nedda tajja kukkiriza kisiyaga kale kati mubeerere ne Museveni ali ebisiyaga Museveni yasibye ebisiyaga tuyina wano omwana gwe tujjanjabanga Museveni yamuli ebisiyaga njagala Museveni yeegaane bw'abanga si yamuli ebisiyaga yakwataani tamanyi nti mu poliisi ne mu barracks gye basibira abaana balyayo ebisiyaga mutabani we siye advisor simanyi special operations ezo muzimanyi oyo omulenzi yatendeka abantu ebisiyaga naye kati mutabani wa Tamale mirundi bwajja n'akyogera atyo n'alabanga alina okukyogera okukinyonnyola ekyo nange akikomyawo n'akibuukamu n'osigala nga naawe tokitegedde n'otandika okulaba nga His Excellency alina obunafu lwaki tagenda Bungereza empologoma terya muddo tebajja kutuliisa bisiyaga olw'okubanga ki nedda kati tujja kutegera baani abali ebisiyaga e Uganda baani abawagira ebisiyaga e Uganda njagala baveyo batubulire lwaki His Excellency Kyagulanyi yabba ki e Bungereza bakitubuulire bamugana okugenda e Bungereza yabbayo ki yagana ekisiyaga so nabagambye video ya leero simanyi bw'eneetambula bato gye bateeseteese enkulu eri ku Muganzirwazza Buganda esasula Abanyarwanda okuzimba ku ttaka lyayo oba Abanyarwanda bali ready okusasula Buganda ssente zeeyagala mu Muganzirwazza Buganda ezingule ebyayo erekewo Muganzirwazza awo Kananura atwale ettaka lya jjajja w'Ekijeri mukitegedde kaakati nno sisobola kuva wano nga sizeeko back to the roots nalanze ngoma bannayuganda tuteekwa okwenunula back to the roots engoma kintu kyaffe kya buwangwa kyadde ate si mu Buganda but in African Traditional Society bannayuganda bwe tuba bakwenunula wano structure za Buganda tuba banja okusituka structures za Buganda tuba banja okusituka bwe muba temuliwo nga temusobola omuleka mbabulire omuzadde alina engeri gyagenda akivaamu omuzadde bw'atuuka n'agira n'awakula andinga ova obuyinza n'abuwa omwana n'amugamba mwana wange nze sikyasobola kuti gwe taata era omwana n'abeera gy'abeera nga yakimanyi nti taata alina okulya alina okunywa n'abeera nga akimanyi nti kakati nze ndabirira taata nga naye bwe yeyandabiriranga luli Buganda bwe muba temukyasobola kutukuuma mutubuulire Buganda bwe muba temukyasobola kutukuuma mutubuulire administrator vaayo otubuulire
gwe tubuulire nti bannange ffe omusajja yatumala amaanyi gaffe gali mu mmwe okusinga okubeerawo nga mutulimba nti nno weemuli ate nga temuliiwo kubanga kijja kuba kizibu tubeera tutya nga tukaaba ate nga nammwe mukaaba either mmwe bamukuyye mu kye muba mukola mutulage position bwe muba bamukuyye mutugambe mmwe muli bamukuyye kati ffe tuteeke mujjiye awo tusobola okumanya omanyi bw'oba ovuga olusozi bw'olutunulira bwoti n'omanya olusozi bwe lwenkana omanya jjiya gy'oteekamu tuleme kutuuka mu makatikati awo ate tulemererwe tudde emabega ate twefuule mmwe mutubuulire nti muli bamukuyye oba mutugambe munnange mwana wange ondaba kusirika wano sinzaali obulungi nange byanzigwako kati tutegeere nti tujja n'amaanyi ate kati kutaasa Buganda kubanga ate yo naye ebeera giyandala Buganda iveeyo tugambe nti ekyamazima nze akasajja kannema ekyo tukimanye tukolere eddala ekyaliwo mu kinaana buli omu akwate effumu aliteeke ku ggaali akwate ejjambiya agiteeke ku ggaali buli omu ayite omwana wa munne buli omu ayite munne tujje nga tumanyi tuzze kulumba Obote kati omusajja yayimba n'agamba bannange Obote azuukidde neŋŋamba naye abayimbi ate nabo akokolo nga tesinawulirayo ggulire ly'Obote kuzuukira oyo omusajja bamuyita Kibuuka yagamba bannaye ndabako Obote akato mutubuulire nti akasajja kabalemye nammwe kabatuula ku nfeete kakati tumanye ekyokukola ffe jjiya tusobola oziteekamu twagala kumanya bumanya tuteekamu jjiya ki kuba ffe tetunnalemererwa kambabuulire bannayuganda tebannaba kulemererwa naye buli lw'obeera osuubirayo ogenda omusawo nagamba kakati omanyi kakati kati obanga obadde ku panado muleke kati panado tajja kusobola yongerako ku pain killers enneneko ani ibuprofen numira ibuprofen kakati ate ne ibuprofen atuuka naga ibuprofen aganye kakati waliwo eno pain killer yo emu ya nusu kakaaga agenda akulinnyisa eddagala paka lwatuuka ku ddagala liri kati ffe tetunnaba kubulwa ddagala wabula kirabika ekika ky'obulwadde kye tutannategeera twagala kumanya Buganda muli kulaffe oba temuli kulaffe mmwe mbabuulire bannayuganda basobola ekintu ekimu ekyatuula ku bannayuganda institutions ezaali tuyambye ekkanisa kalicho institutions omusajja bw'aba yabawangula temutya mutubuulire temutya mutubuulire bwe munaatubuulira ekituufu ffe tujja kumanya ekyokukola naye ffe ekyokubanga tukyalinayo essuubiko ffe tulindeko katikkiro ajja tubuulira katikkiro ajja omulala ne bamutta katikkiro ajja kukyogerako katikkiro ajja kujja Buganda ejja kujja ne tutalabayo omuntu n'omu tetugenda kuggwawo nga tulaba ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera siima Ssaabasajja Kabaka nga Museveni asobola okulekawo kaliisoliiso n'aleeta Nakalema kaliisoliiso wo bw'aba agaanye funayo kanyindo ayi Ssaabasajja maaso moogi obeereko wooyisa obubaka ffe tujja bufuna Museveni alekawo constitutional kaliisoliiso n'agamba mbateereddewo Nakalema ate nno abantu era nno ne bawaabayo era senga maama Nakalema azze era senga maama Nakalema ali mu kulwana ntalo za Janet balwanira musajja oyo Nakalema yalwanira anti oli ye yazimba amagulu yawogoka dda yavaako kati Nakalema yalwanira Janet era kasitaawulira oli awo ani bwanga yazadde omwana mu bbaawo nga Nakalema ayingirawo kaliisoliiso entalo bazirwanira mu drone nenona nga nange nene mundu nange muyite nayita 3 nga nayita 4 nono asinga yatwala munne ye Janet ali mu kateni azimbye ebigere mukazi watu tavaawo alwanyisa Nakalema ezintalo tuzikooye ffe tufiirwa kati twagala kulwanira ggwanga twagala kulwanira mwekamba buli abasajja be positions okutwala eggwanga eryo Uganda nga tuli awo tutudde
Museveni atusibyeko ki covid naye nga covid yagoberera amateeka ga Museveni yagamba awo tewajja kubaawo covid muganye kale awo mugende mukuŋŋaane Nabbanja wanaabeera awo tewabeerawo covid awo mugende mukuŋŋaane mwewe ne haaga awo ne beewa haaga bannange omwana weitu Nabbanja okozere kyali okozere maama okozere kandi awo wo tewabeera covid awo tewaba covid Museveni abeera yamuganye era omupoliisi n'agamba tetugenda kukkiriza muntu yenna kukuŋŋaana okujjako nga Museveni yamugambye tetugenda kukkiriza muntu yenna mu nnyanja okujjako nga Museveni yamugambye tetugenda kukkiriza kwegamba Museveni alina obuyinza obukkiriza covid oba obugaana covid era bannayuganda ne musiga mwekambabulira ensi engunjufu kyezaakola eziteekateeka obulungi waliwo ekintu kye nnalabye mu kunoonya gundi olaba nze abantu bengemye mbalina ku system nabawadde ne app Uganda ensi zikoze bwe ziti kye basooka okukola kwe kulondoola abantu abagemeddwa ku system bateekawo app ogidownloadinga ku ssimu yo olukugema empisa esooka n'ogidownloadinga ne bakuba mu sitampu mweyo neraga nti no oyina jabu emu bwe bakugira jabu ey'okubiri ne bagitonyeza wali app n'ekyusa kala nti gomazeeyo doozi buli wootuuka olagayo simu wooti ne babikula app neraga nti no ono mugeme Uganda enkuba etonnya kakaadi ka lupapula totambula nako kakati abantu kye bakoze kino omuntu omu abeera mugeme bonna ne bakakuba ekifaananyi ne batambula nako nze bangema nga gwe bagema mulenzi ekaadi ya muwala naye bannange Museveni oli musajja ofuze Uganda eyo Uganda nga nze abange bengemye bonna mbalina ku system mbakulage inzi ndi well organized okusinga kulisi bali omunsi olukwe Minister wa Information simanyandi wati ni bannange muina ki Uganda tebamanyi bantu be bakagema tebamanyi Uganda temanyi abakagema empisi emu bali bameka abagemeddwa ebbiri bali bameka abatannagemo bali bameka tebamanyi wabula bo bakola kimu kugema kizitobera n'abantu kakati omuntu omubanja otya atambula atya nako essawa yonna kasobola okugwa enkuba esobola okukakuba ku ssimu tebakaagalako temuyina online gundi system regulatinga mugemye naye mwero likyali ggwanga Museveni ebintu byakola byonna ekintu kyata ebintu byonna ye bwafuna watukwatira ayongera kuteekawo confusion kati njagala olabe confusion eziri mu baana okudda ku ssomero mu motoka tebabaagalamu ku bodaboda tebabaagalako ku nguudo tebabaagalako bagambye bwe bati abazadde temukyala ku ssomero okukwata omuzadde akyalidde omwana otwala covid kyokka ate abaana bavudde mu bazadde okugenda ku ssomero nga balamu ate abazadde okugenda ku ssomero batwalayo covid Museveni atuleka tetulina bye tutegedde nkugambye abaana babadde n'abazadde baabwe emyaka kati 3 ewaka gigenda wera 3 batudde ewaka tewali mwana afudde covid kitegeeza babadde balamu kati bwe badda ku ssomero omuzadde bwe bakwatira ku ssomero obeera otutte covid enanga ye yakyogedde okukukwata ng'okyalidde omwana ogenda kuba ozunza covid ye Museveni atuleka te alekaawo ekintu nga mwetabudde yagambye etakisi muddemu mutikka obubindu ye n'akireka naye temwesiiga covid ako omusirikale ye kayimiriramu mwesiiga covid kakati muli mu kwesiiga pulezidenti yabaganye nga takisi bagikwata nga bakwata atisse ne gwe batisse confusions nga ye Museveni abba ettaka eri emabega alina byayisaawo mmwe mukayanira kujja Kampala mukayanira wamma watugambye tutike oba nedda wamma watugambye tutike oba nedda yali mukubba muganzi lwazza hali mukubba ttaka mu kibuga wakati okumanya Museveni musajja abalekaawo nga muje kati agenda bakubamu emirambo gundi yalidde abantu atuwa NRM eri abantu kati awo tutandika okutambuza owe NRM alidde abantu Museveni abbe ekirala
atuleka mu confusions ate ezitalina makulu. Kati ennaku ezo wabaddewo kulusuumu, waliwo bugingo, iyo bugingo yagudde eddala eddalu ate namwesonyiye. Bugingo sikyaddamu mwogerako. Kuba kati bugingo yagudde eddalu watuuse namwesonyiye. Bible Yesu yasaba Sara n'agamba bw'ati, Mukama bonna nga bwe wabampa okujjako endiga y'okubula bugingo, okujjako ng'oli endiga yakubula nkusumbye kiwedde. Mbadde ndeka wano 99 ne ngenda nnoonya bugingo omweyabula. Naye kyenzudde wabaawo endiga ey'okubula bugingo nkumaze. Okuva lwe wayisiza statement nti Yesu yayagala malaaya, awe nakomye. Yagambye gwe nkwagalira ddala biri Yesu bye yayagala malaaya. Awe nakomye. Bible egamba waliwo endiga ey'okubula, waliwo omuntu nga ye wakubula. Bugingo nakumaze kansumbe kazimba mugalu wange. Wamma gwe mugalu tojja kuzikirira. Kazimba mugalu bangambi kazimba mugalu yabuulira enjiri ng'akyali eyo mu bisomesa bya wansi Kiyinda Mitiyana mbunga bw'asomesa Bible tovaawo. Kazimba mugalu ajja yonooneka ejjuuzi wano kulya ku mmere ya Nabukadduneeza oyo ajja kuvaayo. Naye akasajja kabugingo Bible egamba waliwo endiga y'okubula eyo ngirese mpanise. Nalinda iddo kuyingiza eggulu ng'otonya omusaayi. Naye olabika ofuuse diversion ojja kunzija ku mulamwa bugingo. Saagala nzikirire naawe omanyi waliwo omusajja yagenda okutaasa abagudde mu nnyanja n'agwayo. Bugingo sigwa naawe mu nnyanja. Kati gwe kkirira kantaasa abalala, kantaasa abavaayo. Omusajja yali amanyi okuwuga. Yagenda okukwata bwati n'akwata ono n'amuleeta, n'akwata ono yagenda okukwata omulala bonna. Naye teyadda. Bugingo nkutadde. Naye Katonda bw'ali kutaasa lumu lwendi bankusanze nja kukulengeza nkuyingiza eggulu ng'otonnya omusaayi naye nkuyingize gwe ne kulusuumu. Waliwo ebintu bye nagaanye okwogera naye omukazi oyo waliwo endiga ez'okubula Bible bw'egamba. Kanze esonyiwe. Wulira. Ngenze mu kigambo kya Katonda. Nabadde njogera ku kintu eky'okwenenya. Ekintu eky'okwenenya kubanga tusobola okubeera wano ng'abantu abatukoze ebibi bayongera kulongoosereza kubanga batutya. Naye nga bandi badde bajja ne bagamba bannange mutusonyiwe. Kati naffe ate tuteekwa okubalekerayo akawaazi ako. Tubagambe bannange mujje nga Museveni luli yagamba bw'oba obadde wa ADF ng'osobola okunsanga mu bibira by'e Congo nga ndi wano ku laptop zammwe ze mwasuddewo osobola okujja wakyaliwo amnesty. Ng'oli wa ADF ojja n'obeeyanjulira banaye mujje baleka ku lugu gye bale bane nga mwine mundu naye mbadde wa ADF naye banaye ne wadde mbu ne bakusonyiwa mbu ne bakuwa bulangiti ebijanjalo kilo 6 akawunga n'ogenda otandika obulamu. Naffe Museveni tukugamba mu kifo ky'okulongoosereza nga Dawudi bwe yalongoosereza n'ayonoona bw'oba olidde okugamba nti Mukama ansonyiwa kubanga Dawudi yakikola leeti. Dawudi yakikola leeti nga kimaze n'okutwala omwana mulamba. Omwana yamala kufa. Omwana wa Dawudi yafa. Uyu wa Basheba. Omwana first born yafa. Mukama yamugamba gwe Dawudi omponye. Omponye n'oyangu ogwa mu mikono gyange. Kale ngenda kusonyiwa naye ye omwana tojja mulabako ye omwana agenda kufa. Era omwana n'afa. Kati gwe Museveni obadde n'ogwoki alina chance. Omwana utannaba kufa. Omwana utannaba kufa. So kati gwe Katonda akuyambye. Nabbi Nathani nzize nkubuulire ng'obudde bukyali. Wakati mu kulongoosereza okwo Katonda akutaase kubanze oli Nathani yagenda okujja nga Uriya amaze okufa nga bamaze okutta Uriya. Kati gwe Museveni nkusaba ekintu kimu bw'oba okyalinamu amagezi mu mutwe omanye ekigambo kya Katonda tikigirawo. Waliwo olumu lwemba nsoma Bayibuli nga waliwo embeera gye ntunuulidde awaka nensaba nembuuza naye kino ekiri waka kitegeeza kiki ekiri wano. N'osoma Bayibuli n'oyawula ebirowoozo byo ku birowoozo ebitali bya bulijjo.
n'osoma ekyawandiikibwa n'owulira ng'omutima waliwo ebisengejja ekyawandiikibwa nga si birowoozo bya bulijjo nga byo si bibyo n'owulira nga engazi wajja kigaziwa si kutegeera ng'owa P7 tosobola kubirowooza ebyo n'okkiriza n'ogamba naye waliwo Mukama kyagamba. Omanyi simwogeza ebyakajanja nze era simwogeza ebyakajanja ebigambo bye mba njogera I select my words sinabagambako nti Mukama yaŋŋambye naye mbagambye waliwo lwowulira ng'ebintu by'olowooza si bibyo n'osoma ekyawandiikibwa n'otunulira embeera ewaka n'obuuza naye era nsoma wano lwaki wano oba n'osoma ekyawandiikibwa olunaku lulamba nga tomanyi ogenda okutuuka ku ggulire muganda wange ng'eggulire olinga eyalisomye mu Bayibuli n'ogamba nga ne bw'oba tewalabye eggulire n'osoma ekyawandiikibwa kiri nga Uganda obeera ogirabye n'ogamba naye Mukama sijja kumwogeza ebyakajanja era simwogeza ebyakajanja naye ng'owulirira ddala alabika y'abadde ayogera naawe. Kati Museveni kankubuulire ekibi kigoberera jjo nabagambye Yakobo olw'ekibi ky'okubba omukisa gwa muganda we eyali alina okusasula omukazi emyaka 7 yasasula emyaka 14 eyali alina okukola ekitono yakola kinene yaliyirira n'aliwa n'akwata n'asindikayo ente 2 n'asindikayo 3 n'asindikayo 10 n'asindikayo naye ng'ekintu kiri tekivaawo alina kugenda kwenenya naye nga buli lwabuuza bamugamba muganda wo gyali n'ababuuza Esawu ne bamugamba Esawu gyali ng'ekintu kimuluma yamala kugwa mu mikono gya Mukama n'amugamba Mukama kyusa erinnya lyange Mukama nzigyako ekintu ky'obubbi Mukama kyusa erinnya lyange nga n'erinnya Yakobo kitegeeza mufere Mukama yamala mukwatibwa bukwatibwa kisa n'akyusa erinnya lya Yakobo n'alifuula Isirayiri n'amuwa omukisa ekyo kyamutwalira lunaku kiro kiramba nga beekuba bigo agudde mu mikono gya Mukama akaaba yeenenya n'amugamba kenkukutte sikuta nkooye bamusiba n'omukazi gw'atayagala Museveni anaawudde entalo z'atayagala byonna alongoosereza abazungu ati munnanga ate bwe baneegatta ne bannayuganda ne bankuba bwe nnyiiza abannayuganda nsigale ng'abazungu banjagala bwe nnyiiza abazungu bannayuganda maybe buli ssaawa abeera mu kulongoosereza kati yagenze kunaawula lutalo lutaliwo okugenda Congo Museveni talina kyamututte Congo okugjako alina kyalina okwenenya mu kifo ky'okwenenya aleeta diversion Museveni bye yali alina okukola tumubanja kalulu akuba bannayuganda bomu ali mu kubika kiri mbabuulira authoritatively ne bwe nnyimira mu maaso ga Winyidolo si ye musiru atalina magezi ndi munnyonnyola n'akakasaani yakuba Uganda bomu ekyo ne bwe ndiyimira mu maaso ga Katonda ne Katonda akimanyi kubanga kamera eri etangaza kamera eri etangaza siyinza kubanga nawulira meeting eyo nga Katonda teyagikwata tagirina ku flash ze Katonda agirina ne kato walayi ekyo bwe kiriba kirigenda okunzisa ndeke ensi eno nja kuyimira mu maaso ga Museveni mulumirizi baateesa okusirisa ebijambiya ne bisirika ne bateesa okukuba bomu n'embyogerera ne bakuba bomu naye kati olw'okulongoosereza mbu nannoonya nkwateko mbuuzi omwana ono yakolagana n'abatujju naye akwatiddwa ate naye asuubirwa Lumbuye ye yamuleeta omu ku kabinja ka Lumbuye yakwatiddwa ng'alina kyamanyi ku bomu kati nno bakubuuze ssebo bomu wazisanga wa wazitegeera otya wategeera otya ey'oku palamenti bannange bakimbuuzanga kandiho ne Museveni be baateesa bagitwale ku palamenti ate baali bakugiyingiza mu paakingi ya palamenti ekyo yali yakuyingira mu paakingi ya palamenti bwe nakyogera ne bagiteeka ku jjubiri baali bakugitwala mu palamenti okumanya mbimanyi bulungi wabula olw'okulongo awo wonna alongoosereza kye yakola luli Museveni ekigenda okukutereeza omutima gwe ne famire yo n'abaana bo n'abaana b'abaana bo kituufu mutukoze bingi kituufu mutulumiza obulumi bwe mutulese businga obw'obote bwe yalekera Buganda
naye tusobola obbasonyiwa olw'obulungi bw'eggwanga olw'obulungi bw'abazzukulu ba Ebeni tusobola obbasonyiwa basajja mmwe ne mutuvaako ne tutaasa generation ezigenda okujja tusobola ekisooka bannayuganda basonyiwa olaba munnayuganda kati asobola okuyimirira nga mukamwana w'Obote ye minisita n'alyoka aleega ebbeere n'alonkinga okugaba ssente mukamwana w'Obote bannayuganda ne bakuba engalo neewuunya bannayuganda okusonyiwa mukamwana w'Obote minisita mutabani w'Obote ssebo atuula ne mu iPod bannayuganda basonyiwa olaba ne Nadduli yasonyiwa iPod Nadduli yagamba nali mwana muto naye nali ntegeera yagamba obotegeza oyite Luweero poocha omulambo gwo yagamba n'helikopita teyita mu bbanga tujja gikuba amayinja teyita mu bbanga lya Luweero Obote omulambo gwe teguyita oba omulambo gw'Obote gwayita ku nnyanja anti Luweero tebalina nnyanja Luweero muyina ennyanja naye ssebo bannayuganda babyerabira basonyiwa mukomwana w'Obote yani Amongi yani Betty biki ssebo minisita aweereza bannayuganda Museveni Uganda esobola okusonyiwa lekera ogundi okulongoosereza jangu oyogere ekituufu buli lw'onookikweka ogenda kuzaala birala naye nkulayirira amazima ga Katonda ali mu ggulu kigenda kumaliriza kikuddidde gy'oli Bashiri yali amanyi field marshal tewali ayinza mukwatako n'ajooga buli kiramu naye bwe kyetolola bwe kiti kyakomawo kati ate kiri mu Bashiri Museveni ojja kulongoosereza ojja kubikkako owone leero naye oli ku moteri gye twagambanga okufa leero nfe enkya naye olunaku lugenda kutuuka Museveni ate nga nebyolongoosereza bingi ate kati tebikyalinga ebyalule luli wabikkiriranga ffenna ne tukusaasira bambi Museveni afiiriddwa Mayombo Museveni abadde ayagala Mayombo ojjukira Mayombo lwe yafukamira n'alyoka asiba Museveni obugwa bw'engatto oyo omwana Museveni abadde amwagala okusinga n'omwana w'entumbwe ze nga Museveni yennyini yasse Mayombo wabula ffe ne tukubagiza Museveni ne tumuwa n'amabugo bambi akakalenzi Museveni abadde akaagala abadde amutuma ne Cuba abadde amutuma e India abadde amutuma nga Museveni yasse Mayombo kati ebyo tebikyaliwo Museveni agenda okulowooza nti leka nzite gundi ng'enkya bijja gubagenda kukutta Museveni agenda kukutta ate n'akutta kati Museveni tokyalina byolongoosereza oyongera kunyiiza abantu ogenda kutuuka nga tewakyali revanse ate nga tukyalina obuyinza bugenda nga bwolaba bwe bwagenda obuyinza bwagenda n'osigaza entebe osigala okyalina mwaka gundi naye kakati obuyinza bujja genda n'entebe bukyenga n'entebe egenze kuba nti ekyo kyakukutta entebe si buyinza birina enjawulo luli twabisomako nga waliwo ekigenze kiri kyo kyagenda ekyo ababadde ku ASPC mu Wile Bible and Politics be bakimanyi nti Sawulo yagobanga Dawudi naye nga Dawudi talina kyayina naye nga Sawulo yawulira alina kyagoba alina kyayagala omujjako Dawudi namubuuza owange onjagaza ki Dawudi n'adduka n'agenda ne yeesuula n'eddalu Bible egamba n'ayiwa endusu n'alya ku kasasiro ali mu Bafirisuuti yabattira dda Goliyasi bamunoonya ate n'ewaka Sawulo amunoonya ati ng'obuddamu alina kubujja ate mu Bafirisuuti be yattira jayanti waabwe n'agamba ne yeeyira ebirusulusu n'akenena yenna n'azoliga ne bagamba bannange omulalu afaanana kali akalenzi akakuba Goliyasi waffe ne bagamba nti ate nno munaye kamufaanana okalabye Dawudi n'abawulira Dawudi ne yeefuula ekintu ng'eye Dawudi nakwata amayinja n'aweeka ebisoolisoli n'aweeka ebigundigudi ne bamuvaako nga ye Dawudi bye boogera abiwulire naye nga Sawulo amunoonya waayi eyo yonna gye yeesuulidde eddalu alina kiri Sawulo akinoonya aba ali awo agenda okuwulira nga boogera kabaka wa Isirayiri nno nno ali eyajja
mbuna ino omuntu gwanoonya bagenda okulaba ng'omulalu atema ne babuuza naye omulalu abadde wano tabanga si mulalu. Sawulo anoonya omuntu eyeesudde n'eddalu naye nga yayina kiri. Kati mbu Museveni agambye simanyi Bobi Wine ateeseteese okukuba abantu biki, simanyi kutema bijambya, simanyi kutema bomu, simanyi kubalula biki, bingi nnyo bikyatambula. Ekyo kyonna okimanyi. Ali mu kulwana Bobi Wine ayina kiri. Ate ne Bobi Wine temumusaasira yakitwala. Mumuleke bamuyiribye. Bw'aba amanyi nti ajja kinyweza akanye misinde. Ayiye engeri y'okwerwanako temumutaasa. Anti yakitwala. Mumuleke. Daudi yakinyweza. Ne bamuyiribyanga naye akiyina ate teyakisuula. Kakati kabwa kabbi kagumya mugongo. Daudi kyaba yeetaaga kibeere eki. Bali abagenda mu mpuku y'omwedulaamu bokka bayagala. Mumuleke bamuyiribye. Era naye tuwongere okutegeera nti bw'anaakwata mu Isirayiri ajja gisobola. Maama mumuleke nze okuva baamu banaakomawo ng'akanga badde namanya onajja kusobola Isirayiri. Mumuleke ani yamunaawula, ani yamuyita okuva mu bidongo naye agume. Naye nina meseji ye si buli lwanaakaaba tujje bambi mutabani wa George William walisigadde busaabala. Ashibaga Kato aliyo Ashibaga Kato yagamba mwe muli eyo mutonya musaayi dwe bakuba Ashraf akakantu sirikeerabira. Dwe bakuba Ashraf Franka naafa n'agenda ku beach Kato Ashibaga n'agamba mwe mutonya musaayi ffe tunyumirwa wabula bannange omuzungu yakola NRM kati tuba Ashibaga ali luddawa. So His Excellency mumuleke Katonda mu training ayina okweyirako ku malusu tumulabeko nga naye agudde eddalu. Mulowooza mmwe bya Daudi byali byangu? Tebyali byangu. Era His Excellency ekyo kyemwagalira bambi agenda okuvaayo okwogera agambe naye bannange kiba kisusse. Awo we nakakasiza nti naye n'omulenzi ajja kusobola okufuga Isirayiri. Naye n'akyabulamu mugiramu muleka. Ebbanga lyamala nga tebannaba ku buli bw'olaba bamuyiribya Katonda aba alina wamuyisa. Naye kye ŋŋamba gwe Sawulo by'otukola bikole naye nga olekayo akawaayiro kali. Dawudi ke yagambiramu wali kyaliyo asigaddeyo nga Bobi Wine alitula n'agamba waliyo eyasigalayo mu lubu lwa Museveni tumukole ebyekisa tumuddize Muganzirwazza. Anti Muganzirwazza yammwe si yammwe. Dawudi yabuuza waliyo eyasigalayo mu lubu lwa Sawulo. Museveni bw'oba olaba tolabanga ako kagaapu katandise okuziba ng'okukuwaayira obuwaayiriza ne bagamba nti ebipya bizuuse. Bukedde akuba omutwe omunene ebipya bizuuse. Eyali yeyita ASP asiima obwire ku mulembe guli yali mutabani wa Museveni yennyini ejjambiya pwa gwe wasigalawo mu lubu lwa Museveni. Ogenda okugamba nedda bannange si yenze ng'ensinga erengejja bamaze okukutema. Kiki eggulire eryawakubye gwe wasigalayo ng'ensi tekyayagala kulaba ani yasigala ku lubu lwa Museveni. Ekyo kisoboka. Museveni buli kintu ky'okola lowooza ku DNA eyo nti ye genda sigalawo. Ate ogimansiza bwanga ayinayo, Mama Fina ayinayo, ani Nantaba ayinayo, nze mbamanyi. Ate byakulimba Nantaba ayinayo, ani omulala. Bangi nnyo tujja bamanyi. Ogenza omansa bwoti tujja tandika omumwe munagendera n'obwaffe. Ekinavaamu nga bagamba buli alina ekiwalaata. Buli alina ekiwalaata wuwe. Buli alina ekiwalaata. Awo tutandike kubala bubazi myaka emeka. Gwe wa fourth floor nedda. Tasobola kubanga yakuzaala. Bw'aba yakuzaala yakuzaalira mu biseera ng'akyalimu amagezi. Kale kakati tugende ku mulala. Okitegedde? Leka yakawaayiro k'okubuuza wakyaliyo yasigaddeyo tumukolere ebyekisa
mu nnyumba ya kaleekyezi. Dawudi yakibuuza, Bayibuli egamba bw'eti, mu lubu lwa Sawulo lwonna waali waasigalayo mutabani wa Yonasaani, Mefibosesi, ate nga mulema mu lubu lwa kabaka, nga wasigaddeyo omulangira omu ate nga mulema. Museveni awo oyagala ogende, nkulumirwako kuba oli mwana we waffe. Nze mwenna sibatya. Buganda sigitya kubanga nze ndi Newton. Buganda sigitya kubanga ndi mujjwa. Abanyarwanda sibatya kuba ndi munnammwe. Nze nsobola okujja nembuulira bagashumba nti tebabawangako ku ttaka lye, tebajja bawa ttaka lya munde babasajjamu waakiri twetemeeteme tuggwewo Banyarwanda ku Banyarwanda. Banyarwanda ku Banyarwanda kino tetukyagalamu Muganda. Banyarwanda ku Banyarwanda temujja kubba ttaka kutuvumiza. Abanyarwanda tubulogo tunywa amazzi. Tubulogo tunywa amazzi olwakananula ne gashumba nedda basebo. Kati njagala nga nze nsobola okujja ne ngamba ku Baganda nti Abaganda musituke n'Abanyarwanda mukkakane. Kubeno ndi mujjwa erindi wammwe, bwe nzije wammwe ndya, bwe ngenda e Buganda ndya. Kakati kandabe kandabe mwenna nja bagamba. Ayi Ssaabasajja Kabaka, Buganda teyinza kubonaabona nga Ssekabaka Muteesa ali mu ekizayiro, neebonaabona ng'afudde, ng'akisizza omukono, ne batandika n'okkuba obuyimba. Banange balaba taliwo, banange munnange balaba taliwo, ne batubunzabunza. Muteesa nze nkaabirayo, Muteesa omwana wa Irene. Abo bagakaaba taliwo. Tetuyinza gakaaba nga wuli. Tetugenda gakaaba nga wuli, ayi Ssaabasajja Kabaka. Tetugenda gakaaba. Tetugenda gakaaba nnyinimu nga wuli. Tumala kukakasa nti either naawe olemereddwa ate gwe tolemererwa lukoma nantawetwa. Ng'ani akuweta? Bw'aba waakuwese tubuulire. Gwe bw'aba waakuwese tubuulire. Taata olumu nze nali mmanyi nti taata owange takaaba. Nali mwana muto. Nze ngungamba otya nti afaane Katongola akaaba. Naye olumu erinnyo lyamuluma. Ng'ewaka bakimanyi nti Wire yasabira abantu. Yampita ng'akutta oluba ng'akaaba. Nga ndi muto. Nga taata akaaba amaziga. Ne ngamba ne taata naye akaaba. Namusabiranga ntidde. Nangamba asiimu erinnyo linnuma. Nga limukwasiza omusujja, limukwasiza ekitengo. Kakati ate nga bwe namusabira nga sawula kitengo na kikeeto. Ne ngamba mu linnya lya Yesu gwe erinnyo nkulagira ate okusirika naawe ekikeeto. Ate ng'ekikeeto sisabira kikeeto, nsabira kitengo. Katonda ye yategeera kike nali ngoba byonna ne bigenda. Waliwo wootuuka taata n'okkiriza nti naye wabula ddi erinnyo liruma. Ssaabasajja Kabaka erinnyo bwe liba likuluma tubuulire. Tubuulire tusabe, tubuulire. Taata yampita n'agamba asiimwe ki ekyamazima nzi taatawo. Oli yennyini gw'omanyi, naye erinnyo linzita. Nali mwana muto bannalinga mu P1 awo. Nze okusabira abantu Mukama yakimpa dda. Kati Ssaabasajja Kabaka erinnyo bwe liba liganye tubuulire. Erinnyo bwe liba liganye tubuulire tukimanyi lukoma nantawetwa teba. Naye bwe waba awaakuwese tubuulire wamma. Ekyo kya buntu tukimanye nti kati tulabe ekiddako. Buganda structure musituke temumenya Ssaabasajja Kabaka kubanga atuma. Bwe bibanga mwe mutubulire nti buli kintu kyonna baakizibikira, ffe tukwate Najjolo gwanga mujje. Oluzzi bwe luzibikira, oluzzi bwe lutandika okukalira ng'ensulo luyiseemu mukoka, ensulo zizibikidde, oluzzi lugenda kukalira, bakuba Saagala agalamidde. Buli muntu ajja na nkumbi ku Saagala agalamidde ne bagogola oluzzi. Ensulo kasita zidda waggulu ziti, oluzzi luddamu ne lujja amazzi ne gaddamu ne gatukula. Enguudo bwe ziziba, bwe zizika bakuba Saagala agalamidde, buli omu ajja na nkumbi, abantu ne beerimira enguudo zaabwe, ekitundu ne kitereera. Bwe wabaawo awali ewantu nga waliwo awagaanye, tukwate eŋŋoma. Ffe eŋŋoma tuzaawula, ezo bwe zinaamala tukube zimuwogola abantu bazine.
abantu bayike ku kkubo ayine ngoma ez'okutunda inbox me ayagala ez'okugula inbox me bannange ngoma tukwate ngoma tubeere serious tujjeko Museveni entebe Museveni ensi yonna covid afuze ensi yonna ye Museveni afuga covid Museveni nga mujjo Museveni yafuga covid yamanya covid wana akwata ne wata akwata covid tafuga ngako ku Museveni Museveni yafuga era n'abasajja bakwatise mugamba sebo president amala tugamba nti wano covid tajja bakwata naye temujja kikolera wa okwenenya kye kisinga byonna okulongoosereza n'okwewolereza n'okugulirira kweyo kyeyongera kukuza kibi kino njagala okukibuulira abakola mu gavumenti mu bikole nga mukimanyi banja omusajja Simeon Nsubuga yayingira mu byobufuzi ekisanja eki takyasobola tambula kisanja kimu takyasobola kutambula mu bantu wali akaseera ke mugenda okutufaanana enkya nga nammwe muli bantu mukama bawo omukisa mu bannayuganda nabasomesa luli Bayibuli egamba bweti okuva ku mulembe gwa Yokaana omuwatiza okutuusa kaakano obwakabaka obw'omuggulu bwakuwaguza buwaguza n'ababutwala babunyaga lw'amaanyi okutuuka kaakano okuva ku mulembe gwa Yokaana omubatizo okutuusa kaakano Bayibuli bwegamba obwakabaka obw'omuggulu nabwo si bwakakeeka si bwa seeyeeya ngenda mu ggulu tewali kuseeyeeya Bayibuli egamba bweti biri ebyabannabbi byakoma okuva ku Yokaana omubatizo okutuusa kati buli kyoyagala kirwanire ebyo bye babaliyimba gundi mirundi ani mulindwa byagambye mbu tewali bukulu butava eri Katonda eyabuwa Sawulo ye yabumujjako n'abuwa Dawudi eyabuwa Sawulo ye yabumujjako n'abuwa Dawudi eyabuwa Obote Museveni nga yakwata emmundu n'abujjako Obote lwaki teyalinda Katonda fefe tulinda Katonda ye yatalinda fefe tuba tulinda kikyo Obote kye yakola ekyanawula Museveni ogenda Museveni kyatanakola kati kugamba fe basiru ennyo tusigale nga tutudde ye nga teyatuula nga batta aba opposition ye nga teyatuula nga batta bannabyabufuzi ye nga teyatta nga basosola ye asosolera ddala ife aboogera ate ffe bakyamu buli awali ssente Chris bali omunsi Musinguzi Diana Atwine yani abo buli awali ministry bebbo buli awali DPC bebbo kati feffe babi atubuulireyo nti nze bannange Obote yakola bwati kyantwala nze sinnabakikola kwegamba feffe abasiru ennyo tusigale nga tutudde atukole kyonna kyayagala ajja omwana wo mu nnyumba amutwala amutte osirike ajje atoono ajja wamba ono batandise obbalaawa olaba olutalo lwabadde olwa Twitter mmwe kyabatwala ku Twitter nga temumanyiyo kiki omuntu nakugamba ekigambo ku Twitter nojjayo emmundu ajja ekigambo kya Twitter gwe nojjayo emmundu nojjayo drone nojja n'okuba n'osamba n'okola ti ffe tusigale nga tutudde awo omukazi we yagambidde nti nnyina ddoola emitwalo 10 buli mutwe gw'omwa gavumenti muleeta ngusasula omukyala waali nsome ennamba ye ndowooza wamma leka ngisome maama ennamba ye eri kati buli omu akutte peeni ennamba ye eri +44 74 kuba kati awo wetulaga oyagala kuŋŋamba nti oweeseefu saayimirira e Kampala n'amanya omwana wa NUP ali e Buwama ne bajja ne bamutwala nga tewali wa NRM akikozaawo mu katundu kati ebyo bye mwagala naffe tutandika obbakolako abamu awo mwagala okutulaga okututwala ffe twagala tuzimbe ennyumba nga tewali nnyonda evuze Bayibuli yagitulagirira dda omusajja Sulumani yagizimba nga tewali nnyonda evuze Bayibuli egamba yadde embazi yadde ennyondo
tetwagisomako ennyumba eyo tugenda gizimba e Uganda temutusindiikiriza mu kukemebwa. Yesu ye yatubuulira eyo essaala nti gamba nti wabula nnyamba buyambi tontwala mu kukemebwa. Kitegeeza waliwo omuntu ayinza okukutwala mu kukemebwa n'ogamba naye nga ndaba gundi anyuma okuba nga avuddeko omutwe, anti nammwe mujjako ejaffe. N'otandika okulaba nga Museveni ekitundu ng'omutwe guli wali yekka gwokka wali ku lusaniya, ekiwuduwudu kiri eno kibuukabuuka. N'otandika okulaba omukazi alina okugulu okunene ate talina mutwe. Kwegamba awe mututwala, temututwala mu kukemebwa. Ate wallahi tubisobola. Temumanyi kintu kiyitibwa muntu, tubisobola. Temumanyi kintu kiyitibwa muntu, tubisobola. Bannayuganda basobola okukyakyala awo wansi awo, wamma mmwe mugule eŋŋoma, Mukama abawa omukisa. Back to the roots. Bannaye mugule eŋŋoma kasita eŋŋoma zinaawera, ono naakuba n'oli naakuba, temujja kumanya kigenda basetula. Eyo eŋŋoma mugimanyi? Eyo eŋŋoma mugimanyi? Essa okubeerawo kwa Katonda. Kyova olaba mu kyaki mbuutu, buli wamu mbuutu, musabo mbuutu. Kati omuntu ajja kukuba embuutu ng'omu akuba ya Mwoyo Mutukuvu omwoyo akke, omulala agenda akuba eya Swenkulummandwa ne Swenkulummandwa ajje, mujja genda obbajja mu dawuni tawuni awo. Mwe mugule eŋŋoma muzitereke, gwe omulokole gula eŋŋoma wamma. Oba n'omusamiza agula eyiye naye agula eyiye agiteeke wali. Lwe zirivuga Omwoyo Mutukuvu ne Swenkulummandwa beesootinge. Omwoyo Mutukuvu bw'aliba yasinze okukka mu kibuga, abantu balokoke. Swenkulummandwa bw'anaaba yaliwo, mwe munaamanya bwe munaabatagulula. Kasule yagamba nalaba abagwa ebigo, onaagweno n'onaagweno. Kati Kasule yasigala yeebuuza, naye ani Mwoyo Mutukuvu oba beeshuula? N'agamba nje shijja ggwa, ne bamushala engwala. N'agamba omusajja yakyala engwala. Wamma rest in peace Kasule. Mwe mugule eŋŋoma muziteeka awaka, lwe zirivaayo ne zivuga bwe ziti, alijja tuligenda naye. Naye kye mmanyi Omwoyo Mutukuvu yajja osooka kubanga yatulumirirwa. Mukama bawa omukisa. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkobaziza olunaku lw'olwaleero. Mukama njagala okwenfasayizinga ekigambo ky'okusonyiwa n'okuswala mu mutima gwa Museveni. Naye Mukama lwaki Museveni taswalako? Kwegamba Mukama Museveni ye yaguba asinga bannange ne sitaani aswala, naye Museveni taswala. Abanyarwanda beekaza, naye Museveni ne bugingo beekaza. Mukama watonda Abanyarwanda nga beekaza ago mazima, naye bugingo ne Museveni, Mukama bugingo ne Museveni beekaza. Mukama abantu abatakyaswala. Mukama manyi nti olunaku lumu bugingo ajja ttambula ajja ku kituuti nga tayambadde empale. Bugingo olunaku lumu ajja kujja nga talina yadde akapale mu kyenyi, yadde wano agambe abooluganda akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Awo wetulaga Museveni ajja kujja ku TV okwadressinga eggwanga ng'ayambadde ani ayagala eŋŋumi. Mbabuulirira wano nga Museveni ali mu vesti musalankwawa. Abo abasajja babiri tebakyaswala. Omusajja atta munne n'agamba Kawuma ne Bobi Wine nga bali mu tingatinga bw'otattako omuggo oba owedde. Oba Tundula takyawula ku tingatinga. Kwegamba nga ye Museveni tayawula Tundula ku tingatinga. Naye Mukama watonda bugingo ne Museveni. Bw'oba tetuyambye kukwata abasajja abo kubazza butale, Uganda tulabika tetujja kufuna mirembe. Mukama tutaase ku Banyarwanda e Uganda awo. Mukama waliwo akakundi k'Abanyarwanda akagala okubba ettaka, naye Mukama ekyo kyo katusooke tukola. Naye Mukama lwaki abasajja abo babonyaabonya eggwanga? Abasajja tebaswala, abasajja tebabuulirirwa, abasajja tebagambwako. Naye Mukama Bayibuli egamba nti Omwoyo Omutukuvu alumiriza obutuukirivu ekibi n'omusango. Mukama tuula mu mwoyo gwa Museveni olunaku lumu atuuleko awo yekka, addemu azze akatambi emabega alaba abaana b'abantu basse, awulire ku miranga gy'abantu gye bakaaba. Mazima ddala omusajja oyo n'atematema abantu e Masaka, ate n'akaabya ne maama wa Sseggirinya. Mukama maama wa Sseggirinya yatuuka okutugamba nti Museveni ye maama wange, naye Museveni teyakiwulira n'olwaleero alaalidde omwana wa munne.
Nenga Museveni akimanyi nti Segirinya tatemanga ku bijambia. Museveni yennyini ya supervising ebijambia olunaku lwe batta abantu abangi. Waliyo security y'amaanyi mu miti mu Masaka. Museveni yali mu Masaka personally, physically, nsobola omulumiriza. Lwe batta abantu abangi Museveni yali mu Masaka. Era nga ne bwe bakusanga mu ddirisa ne bakugamba galawo. Tomulabako. Oba ekizimu kye kyali kimutumye omusaayi gw'abantu bakadde banne. Nakakana ku bakadde banne natta. Mukama waliwo omuntu agamba yalaba Museveni nga arepinga omukazi mu mwanya emanyangwa ng'ali n'abasirikale. Omukyala ne bamutta ng'omukyala alina olubuto. Ebyo byonna bijjukize Museveni. Jjukiza Museveni abawala be yajja e Rwanda ne babafunisa embuto e Uganda ne babatta n'abaana baabwe. Mukama jjukiza Museveni ebikolobero byakoze. Mukama jjukiza Museveni omulumirizo obutuukirivu ekibi n'omusango. Mukama lwaki Museveni taswala? Museveni si muntu. Mukama lwaki Museveni atukola ebintu nga taswala ate nga atuwaayiriza? Museveni namala okutta abantu n'agamba ADF nga yakaliridde n'ebinyama by'abantu be yakubye bomu. Ng'akimanyi ekiro yasuza abikalirira namulabye bwenti najja n'agamba ADF kati ate ngenze Congo. Museveni n'agenda e Congo nga ye yakubye bomu ku City Square. Mukama watonda Museveni oba eri ebbumba lyalimu ki? Oba walitonda kaani omulala ye tumwanguyire nga bukyali ye tumuteeke luzira preventive arrest, preventive measures ye tumuteekeyo nga bukyali nga tannakula. Kuba kati okuddamu okufunayo Museveni naye Mukama abantu nga baabonaabona nga Museveni alina emyaka 4 asatu. Baamini baali basajja nnyo. Okufuga Uganda emyaka 9 nga Museveni si ye president. Olaba ye president naye muganda wange omuwulira alinga tannatandika. Yatta, yalimba, ye yebuzaabuza, ye mubbi, ye mulamuzi, ye kifeesi, ye pastor, ye Ssaabasumba, ye Yesu Enkulumandwa, byonna ye Museveni. Mukama olabye ebintu mu ggulu. Naye Omwoyo Mutukuvu tuyamba olumirize Museveni obutuukirivu ekibiri omusango. Mu linnya lya Yesu. Amiina. Nsabidde abalwadde mwonna Mukama abasumulule. Buli omu Mukama akusinkane mu busobozi bwo, mu bunafu bwo, mu maanyi go, ne mu mbeera yonna gy'oyitamu. Mukama akusumulule mu linnya lya Yesu. Ali ogamba nti ayi Mukama olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose mpa Omwoyo Omutukuvu annuŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna. Amiina. Mukama bawe omukisa tusinkane enkya. Eno topic njiggadde okujjako nga waliwo egundi. Enkya tujja tandika episodes endala. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. Mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Nga mmaliriza nkuutira Abanyarwanda Museveni si ye yabaleeta e Uganda. Twatandika okujja e Uganda 1800. Ne tujja tunyiinyiitira mu ntalo za 1920. Nga Museveni taliiwo. Museveni yasanga Abanyarwanda mu Uganda nkiddamu. Ate agenda kuleka Abanyarwanda mu Buganda. Bwe munaakwata ekintu ekyo ne mumanya nti temugenda kukoma ku mulembe gwa Museveni mujja funa emirembe. Naye bwe babalaga nti Uganda ekoma ku Museveni ne mwerabira nti Abanyarwanda mwaliwo before Museveni mugenda kubeerawo after Museveni. Ali mu kawungeezi. Muzanyire mu bisubi ng'enjuba egolooba ng'ate mulina okweyira amazzi. Wali ozanyiddeko mu Pasikala muggwe ku ssaawa awo 9, 10, 11 ng'enjuba egolooba ne muddayo waka ku ssaawa 2 ne bagakuyira n'obanga omukuba ekibooko. Muzanyire mu bisubi. Mubizanyiremu. Muzanyire mu bisagazi. Muzanyire mu bikajjo. Enjuba egolooba. Mbabuulira bwe munaakwata ekintu ekyo nti Museveni Abanyarwanda baali mu Buganda bifunga Museveni tannajja. Ate mugenda kusigalamu nga Museveni avuddemu. Mujja kubeera n'emirembe. Bayibuli egamba tutegeere amazima n'amazima gali tufuula ab'eddembe. Mbabuulidde bali baba bayiribya. Si nze kava kule. Si yenze kava kule nja beegaana.
mugezanga ne munnumiriza mujja kundaba nga mbadde mbabuulira. What my sign out nsigadde nze Espia Simowire. Bye bye politics. I love you all. Bye.